Susuna. Wali Muganda. Ogamye nti receipt zonna bazikuwa ziliko Susuna Bay. Receipt ya Semba yeno yatandika okubanga ebuzaabuza. Tewali ya Semba yoyo, tewali ya buzaabuza yonna. Zonna ziliko Susuna Bay. Zonna ziliko Susuna Bay. Kyapa kuvaayo kulaga nti kiriko abantu babiri. Waliwo n'ekyasooka okufuluma nga ndiko bw'omu. Kuliko n'ekyapa ekirala. Waliwo ekyasooka okufuluma nga ndiko bw'omu, just bakikola transfer. Kati nga naye wiki transfer nga ate nange siriiwo, nze gwe bakyusa nga bajja mu nkundi yange, saakimanyi ako. Omanyi okola transfer mu kyapa kyo nga naawe tomanyi. Gwennyini kyo nga n'okukifuna nga tokifunangako. Ekyapa kyange kyasooka ne kifuluma nga kiri mu Susuna Bay ne yekka, ng'olwo bakyalinako obuntu amazima bakyagalina mu bwongo. Katemba watandika okuyingiriramu. Ekitegeeza ekyapa ekyasooka okiyina. Ate baakimpa, sikirina naye mu system bw'obikebera obiraba. Mwekiri, kye baakola transfer okukyusa kino bagekebeko babiri. Kye baakola okutuukira okutuukako ababiri. Omukazi watuula wa, twabinyumirizaako wa. Susuna. Ekintu. Ekikolwa ekyo kyonna. Ebikolwa. Bikolwa lwa kwagala kugamba mu ngeri ya bubbi. Mankwetu. Nti omuntu ayagala oli omwana ayingire mu maka ng'alina n'obuyinza obusobola okuboggola. Okimanyi nti nno omuntu bw'abanga alina ekigamba mbu nasonda. Ekitegeeza omukazi bamukusibako ku mpaka ajja aduumira atwale emmaali y'abaana. Kati gwe bw'oba olaba ki? Tulaba mpaka sonda. Mpaka. Wanji. Singa omukyalo ono yeekuba mutima n'afukamira n'avaayo n'ayogera amazima n'agamba nti mutuufu mwami wange omukwano gwe gunzita tuddemu tutuule nteeke maka ntuule nfumbe. Nze situula kati nze njagala nfumbe nti nno sibangako. Wanji? Nti sibangako na titubeerangako mu bufumbo mwe tuli mu maka tutere. Mubadde mbinu bya kawundo ka kuddiini. N'ekisooka tamuwasangako. Abadde abeerawuwe era n'enjuji yavuddemu yaleseeyo emyezi ebiri mu maaso. Enjuji yavuddemu yaleseeyo emyezi ebiri mu maaso nga tegibanjibwa. Naye kakati mukazi atali mufumbo gwe batawasanga mbaga ajja ate n'agala. Ekitegeeza kati Susuna temufumbi temubeerangako mu bufumbo obutukuvu n'ennambwayo. Nze siwasangako. Nze nebeera byange. Okyali muvubuka muto mbeerera. Nze nebeera byange. Nze nebeera byange. Nze nebeera byange. Susuna agambye akyali fresh tasekita wasangako. Era si musajja mufumbo. Era bino ebintu neetaaga okwogeramuko n'abasajja abawasizzaako abafumbi. Wendi nze wendi. Nze ngenda okuwulira obubbi bw'abakazi ngenda kuyambako mu kulwanyisa obubbi bwabwe kwaki oyitamu nange kye mpitamu. Naye ky'oba okola Susuna. Susuna ky'oba okola genda mu mateeka kamuka tujja muwangula ne muwala we kubanga ekisooka tobawasangako temulina kye bagatta oli yali bbulooka wa ttaka ali n'afundikira nga atutta ebibyo oba tujja bavunaana omusango gw'obufere oweka babugwe tweyanza tweyanze katusabire bijja kugwa Susuna waffe naye Susuna nga tonava ku ssimu genda mu mateeka nkwegayiridde kangire nga neerowooza ekyokola si kwerowooza tandika amateeka fojale tosobola kusifojalinga sikaani nosikaaninga sayidi y'omuntu n'ogaba ekyapa ku bwereere notaactingirawo beera siriasi era ensonga eri sensitive nnyo Susuna abantu baali bakusalidde omusango tobakuvaayo okwogera mazima baali bamanyi oli mubi gwe kintu ekikuttira erinnya nga tolwanira maali y'abaana otosobola kizanyiramu bwoti kasente kange kansuzamu zuuku kasuuna ogende mu mateeka bakuddiza ekyapa kyo kasente kange kansuza mu mpewo nze ebirala byonna tuli byogerako naye njagala nsooka enfuna obwannanyini bwange nange nyimirire ng'omusajja omanye nti olina wooteka oluba toyinza kunyimiriza waka nga ndaga nti pulopati yange mbu nagigabana n'omukazi hawu kitutya nze nnonze mu bulamu bwange nina ekintu kye nalinnagaana nze seesembereza kintu kya mukazi saagala bintu bya mukazi sikwata sente ya mukazi nze ate oba nze kababeere n'abo abawala abo abalina ssente abo nze tonfufuggaza nze lwakuba nti olina obusentewo nze seesembereza kintu kya mukazi saagala bintu bya mukazi saagalira ddala bintu bya mukazi nze nkola ekintu ekyange ne bwe kitambula siro kitya naye nga nze kitambulira ku gundi ku bintu byange nze nga muntu era ogwo omutima nkuze nagwo nze nina ne mwannyinaze yampaako akabanja bamuyita Nakalima Betty naye bwe yakampa naye naddawo ne nkamuwa nga ntandise okukola ku bukedde olaba nti waliyo banna baganda bange abali obubi okusinga nze bawa akabanja kuga mpulira njagala ekintu kye ntulyanidde
nanzi ndaba ndi nyizo kutuke mmasi yo gundi sio mwanyi nazo na agenda akanangira ngambulira sagala sagali ya dala chintu nze chigatte sigatta sigatta sagali ya dala gatta ugatta anga kone mnywa iwo obanga wenzo gatta nemba zira toni neno ota gatta na mkazi ndi sigatta suna mkama kume mkama kume mkada angi kari tawefura ya gara kaba kadima adowe fora lumidwa kwenjeze zikusumbwa kati ngo enda makazo ali kubba zero vita shola kunzi ba antu wanye fenna kale buje kuze tuanzanti nkubuli naye abachala mwe namba mbakubira omulanga oguta kungula mu buli chokola chonna bela yone ka business ko abantu bachuuka nchi kujukiza people change ekisumbu wabakazi b'ennaku zino beera yoneka business ko ba yoneka pulani banne business si sente bwe njogera ku business sogera ku business za bukadde kikumi naye omukyala ayina emidaala gya sumbusa ayina emidaala gya chapati kumi nga kapito waataana ataano asinga omukazi ali mu bufumbo bw'ebbeeyi atalina kikye bannange mubeereeko n'ebyammwe mubeereeko n'ebyammwe naye oli mukyalo oli maka omazeemu emyaka abiri tebaayo n'akantu ko wabbali tekiriimu sitaani otherwise ogenda bonaabona banne tubakubidde omulanga tunaakomawa okutandika bizinensi si sente guba mutima bangi nnyo balina sente bizinensi zibalemeredde kubanga tebalina mutima gwa bizinensi bizinensi kuba kusalawo teri bizinensi etakola loosi neyakutta ensene ne zibuuka ne zigenda eyasubudde amajiga atika mwana wa mama ku mulembe guno okyasobola okubeera mu maka n'ofumba emyaka kumi nga tolina bizinensi ng'oli mukyala luyali ku mulembe